Tusanyisa obalaba abalungi baffe aba Akarishak Media TV ng'omuweereza mwenze Beck Lynch ng'olwaleero mbatusizaako omukyala Kanso Mulamba owa ekibiina kya People Power. Sigenda mubanjulira kabeeyanjulire. Abalungi mwenna abatulaba, amanya gange nze Shamim Malende, ndi lawyer nkolera ku Malende and Company Advocates e Kampala, ndi Commissioner for Oaths era ndi Notary Public oba akakasa ebirayiro ebikolebwa mu Uganda ne bweru wa Uganda. Kakati Kanso wali amawulire agafulumye nti omubaka Robert Sentamu Kyagulanyi ebyokwesimba ku by'obukulembeze bw'eggwanga yabivuddeko ajja ku bwa Lord Mayor. Gwenga Kanso twagala obuulire ensi ekituufu. Ati ekisookera ddala ekibiina kya movement yaffe ya People Power officially ino omwogezi gwe bayita Joel Ssenyonyi yali unveiled. Ensonga zonna ezitegeeza ebikwata ku People Power movement nga yo yaino zoogerako mu butongole. Naye nsobola official personal opinion, I can give my own personal opinion and how I see it. Nze nga Shamim Malende Kanso bwenti bwenkiraba nti ensonga eno ey'okwogera ebyo byonna just eringa ereeteddwa okwagala okujja ku bannayuganda kuki ku mulamwa, kubanga bamanyi nti bannayuganda bonna essuubi lyabwe batunulidde nnyo Kyagulanyi kuba president. Katwale oba batandika okuteekamu stories ezifaanana bwesityo nti ajja kuba Lord Mayor addayo kuba MP kubanga kusala maanyi kugamba nti kumala bannayuganda amaanyi bagamba waayo omusajja ebintu yabivaako okitegeera ekitali kituufu. So wanaabeerawo change of position yonna newebeera nga ebadde ebeddewo ebejja kuba communicated officially. Naye nga nze kyemmanyi ebbanga lyonna Kyagulanyi avudde nga ategeeza abantu nti ajja kuba president bwa Uganda kyenina ku record era kyemmanyi era nakati kyenzikiririzaamu nange nga ali munda amanyiiko ku bimu nti agenda kujja kuba president. So ensonga za Lord Mayor simanya MP nze njagala kibalira mu kye bayita propaganda kugezaako okubeera nga kikuba ebitulina okunafuya. Kakati kizo kigambibwa nti kirabika Honorable Sentamu siwa opposition mutuufu. Simanyi oba ali okiwuliddeko nti muno mu Uganda tetulina opposition side. Byambu Besigye kigambibwa nti naye weeri bamuteekawo nga kifaananyi. Tumukunde nti naye avudde eri naye ayinza okuba nga ajja nga kifaananyi. Abamu bagamba mbu Nobert Mao yali ettooke. Kyesimanyi oba kituufu. Kati ne batugamba nti ne Sentamu ono kirabika just naye wakuwuddisa bantu. Kati njagala obuulire ensi nga gwe munnamateeka wa Sentamu ekituufu kyekiriwa. Waliwo embeera eyateekebwawo mu Uganda ey'okulowoozesa abantu nti Mwami Museveni talina muntu amusobola. Waliwo perception eyo era waliwo ne perception endala erowoozesa nti buli muntu we tunaamwogerangako nti yalidde abantu bamulozingemu trust. Kati nze nga munnamateeka kyendabye oba kyenyinza okutunula ekiriwo mu maaso neewuunya omuntu ki asobola okugamba nti abeere mall akkirize okubeera nti agaanibwa okukola omulimu gwe yasomerera gwawangalidde mu ebbanga lyonna ogw'okuyimba nga mwakoze buli kintu kyalina nakkiriza nti akolere baali afiirwe okukola omulimu gwe. Nentunuulira muntu ki eyeewaayo n'atulugunyizibwa mu mbeera efaanana bw'etyo nakkiriza wakubibwe amenyeke ku ntwamulako ng'atambuza emiggo atambuza ebirala byonna ate amale akkirize nti yadde atulugunyizibwa naye ate akolera baali okitegeera. So kyenjagala okugamba nti perception esobola okubeerawo ne propaganda kisobola okubeerawo naye ekituufu kiri nti indicators zonna zikulaga nti omuntu aliwo ku lw'abantu era kyova olaba nti newobeera oyambadde wambazi kiteeteeyi kyekyo kyolina n'oteekako akantu ka People Power wano bakutwala tolinnya taaga ya People Power bakutwala tolinnya bandigambye nti abo baffe tukole ki tubaleke. Era omuntu ono wa wansi asookerwa kamanyi kyekitegeeza okuwagira Kyagulanyi ali eyo wansi mu dduuka lye oba eyo wakiseka wansi oba mu butale yamanyi kyekitegeeza okwambala t-shirt eriko ekifaananyi kya Kyagulanyi n'otambula mu kibuga oyinza obutatuuka gy'olaga. Kakati omuntu akwatibwa mu mbeera bwetyo n'abantu be kizibu nnyo okugamba nti oyo si ki nti oyo butuufu ate waabali
kati obola bannayuganda tebasobola kugula propaganda era ekyo bakiteeka ne bagamba ekyo leero twababuuse oliye munnaawe kyangu okimuteekako kubanga banyonyola ne bagamba nti bali baali wamu balina endagaano ze bakola nga bali mu nsiko oli n'agivaako banne ne banyiiga abanna abamu abanyiiga ne bakola ki ne bagamba tutandike omusajja tumukole ki tumuvuganye ne bamuvuganyako bamuvuganyiza n'ababba n'akola ki byonna nga bwe byogerwa abamu bagezwa n'ekino tekikola ki kwega buli anyiiga eri ekyogera tukunde kasita oli anyiiga nga waliyo ensonga waliyo kati ne succession battles toziwulira byonna bireeta factions zino okukola kyokutandikwa kati abamu bayinza nokuba nga bavaayo mazima nga kituufu bagamba omusajja yava ku mission tuddeyo tuzze mission nga bwalina okuba tumuvuganye ne wabeera nga wasobola nga waliwo n'abavaayo nga bali set nga bateeketeeke bajje bafuuke opposition kati byonna bisoboka naye balina ensonga lwaki basobola obbala abamu eyo kwa yali munnaabwe kibanga nga wali obaddeko ewantu nga wafumbirwako ewontu buli wekulukunya ennyo ku musajja aba omukazi bagamba waayi yaliko omukazi oba mwami we n'amuzalamu n'abaana ameka okwekulukunyanga kususse waayi kiyinza okuba ekituufu nobeerawo n'ateekulukunyangayo yadde nga omanya bamuyiyabuyiya mukola ki kati those perceptions can be there naye nga tusobola kusalira muntu yenna musango nti oba yali alidde oba akolera bali because we are not there nkitegera naye ngaekyenyinza okwogera Kanso Shamimu waliwo amawulire agafulumako emabegako awo nawulira omukyala Nakato Nusifa owa People Power ng'agamba nti mu State House mulimu engeri y'okwewamba nti era mwami Museveni baali bamuwambye emabegako awo wiiki ng'emu emabega ensonga eno ntuufu oba just nga ogamba nti propaganda w'abantu oba naye propaganda Muhoozi project awo tugenda kufa bwekuba kufa tugenda kusa tetugenda kukkiriza Muhoozi ate naye ajja tufutubbaleku nawulidde mu stages ebintu by'ekiyaye mwewamba Museveni ne kunozanya katembawo yenna naggwayo ne omuneewamba asimanyi ne muzanya okuba biki bannayuganda tugenda kuyimirira tusitandinge tugenda kuba kuba mu State House mwe mugenda okwewambira so obwo obadde bwe muli mu kuzanya musimanyi kwewamba simanyi mukola ki ffe tubalaba tetukyagenda kubakkiriza kutufutubbalako kimala era ffe twayambalidde ate ffe abakazi twayambalidde ddala omanyi kati mu politics mulimu ebigambo bingi waliwo enjawulo kati wa politics ne leadership omuntu asobola okuba nga muzannyi wa politics mulungi naye nga tesi mukulembeze ate omuntu asobola okuba nga muzannyi wa politics naye ate era nga mukulembeze kati ne mu kwogera muno mulimu ebisobola okwogerwa nga bituufu ebimu nga si bituufu kati ffe abataaliyo tetuyinza kumanya wabula tulina kubuuza oyo nti soosi yakyo yavaawa naye maybe kyensobola okwogerako nti ffenna tukimanye ebiseera ebisinga bize bifuluma nti munda waliyo entalo z'obusika ani agenda okuddira Museveni mu bigere tubiwulira ne bannaabwe abamu abaliyo bavaayo ne boogera olumu nga bali ku shows nti simanya waliwo abagamba Muhoozi yabasika wali ate simanya paati yono simanya mukoddomi bwabwe yaani baagala yabaafuuka pulezidenti simanya ate kati waliwo ne paati ezaaleko ez'abamagye balinawo waabwe gwe baagala mulimu balina entalo zaabwe munda era be bamanye bakola ki kakati wabeera waliwo ekivuddeyo you never know tetuyinza ffe tuvuga kimu tugamba ffe tuli maanyi g'abantu eno ffe twagala bannayuganda bakyuse eggwanga lyabwe mu mirembe nga bataddeko civilian leader agenda okubakulembera ng'amanyi nti bantu ng'amanyi nti amagye gakuuma bonna so si military leadership akitegera feye mugundi yafu kati ebisigadde byabwe naye nga naffe tukimanyi nti entalo zikola ki gyeziri kati ayinza okuba maybe eyo gye yajja source ng'alina bwe yafunira information eyo n'agifulumya ng'ate ffe nnyini tulimbalimba abantu naye ffe ne tufuna bye twagala kati nekyo nakyo tulina okubeera nga naffe tukitunulamu obubaka obusembayo nga tusibula abalabi baffe aba Courage Media bannange neyansanya okusooka ddala kumpa mukisa guno bannaye mwe balenye okwekuumira ku mukutu musigale nga mwekumidde ku mukutu guno mubeere nga muwagira mulaikinge musharinge ebintu bino mubeere kwegamba nga musupportinga ffe weetuli kubanga these people they give you first hand information it's authentic teriiko gamba nti ya lugambo naye ebeera eyo yennyini mwebale nnyo mubale ddala nsigadde Shamimu Malinde Royal Popa mwebale kumpa mukisa guno kubeerako ku platform yamu obadde n'omuweereza wo Beck Lynch owa Courage Media TV keep on subscribing tujja kuba tubaweereza mu mawulire mangi